Tuli kuyugana lifestyle. Mwebale nyo kubanga mtu gobele ya katu. Suvile mwele bulunji. Mwele mtia. Mwe namba buzi zako jemu sinzira. Mwebale nyo obudema mwe. Nebio biemu. Ono obudema mwemtia kao. Nedata kwa mungula ni mwanga mga katu. Lave ema. Awe nga vya tusa kwa biebio. Omkono ugwa rema na makulo kwechi gaga guba koze. Guba deko evi afayo vya vidago evi avulikala. Muno mubadde role namba ebadde kente ezo kamusatu enkoko ezo bulumbale kwajja muwa omukolo guno kubadde ke motoka ye migati ebadde yita mukyalo ngegende egabira abantu buli muntu ngafuna omugati bapangisa company ngegaba migati na sukari ku kitundu oku ku mukolo guno reme yugwirawo byafunye omukulu Dr. Hamza Ssebunyamu wa Dawadi namala namuwerako ne gita of course omuyimbi bayina muwa gita bobera muvuzi wa boda ba mchara wako wa boda ngechirabo bobera mtunzi wengo yebajja kuwa charanyi kati ono kenzo ayamina rema ngejali ndi muyimbi Dr. Hamza Ssebunya muwande gita era chichwade chirabo cha sodo kubanga mtonera on top of that olukaserigendo lula ole motoka ezuzola bezikirira esuka motoka omunana zibadde motoka ezo specifically nga za ku zaabirabo ebitwaliddwa mu maka ga Barema nga bamujjayo bibadde birabo biyitirivu nnyo nnyo ebirabo ebigabibwa ku mikolo mu bimanyi of course bibira bya bulijjo buli kimu kibakonyanya butungulu bikimu kisambya nti byonna babireese ku mukolo gw'omuntu omu Rema n'amakula at the same time so bwe kutegodde omukolo guno ogubaddeko omuganyi omukulu Najinda Slivia n'abagereka so that is it n'ebirabo birala bingi nnyo byamwongedde nga bawe omulonde so bwe kutebe kubadde omukyalo omulungi bamwa birungi byerere bireba bamwadde byakabi motoka zibadde nyingi nnyo buli kimu kibadde on point buli kimu kibadde kika esala libadde wali nga teri kwadde okubuuza yadde okulondo bamu kibadde kyakabi Rema ye bwatyo abadde kitegeeza atwaliddwa tewakyali palapasi ya deolokoso Rema officially mukyala wa Dr. Hamza Ssebunya. Hamza Ssebunya is a very cool guy. Abadala bikamulungi musajja ina kasusu Allah very nice looking man very handsome sente zokezi badde wali nga zimuyoleka you know basajja nga free man babadde wo you know kibadde kya kabi buli azze ku mukolo gwa Dr. Hamza abadde doni